Mommy? Yes? At school, everyone crunching. Nange ku mulimu nga nkola. When I'm watching my kazanyo. Mbaga ya daddy. Anti ku highway nga mvuga. Sisumagire ekyo shuwa. Kati nange parking ire Hani mwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms, taste the difference. Kuba mwaka fana nyinga gwali eyo gwa wangudde. Mwaka mulamba. Pulire sanyu lingi okubanga nawangudde school fees w'omwanange. Era nina essanyu okubanga sigenda sasula school fees. Omwaka omulambe era ne bazadde ba MTN Momo. Katonda abongere omukisa. As long as you pay school fees using Momo, you will stand a chance to win school fees for a whole year. The school, you will stand a chance to win a school van. You can also get a school fees loan on Momo. The short code is *165*80# and you pay school fees and you win school fees for a year. We all set goals for the day, whether it's keeping healthy or staying on your hustle, serving your customers better or working harder for success. Choose the water that energizes you to achieve your goals every single day. Sip on Union Purified Drinking Water, the secret to staying energized, refreshed and recharged. Union, the better way. Byolina okukola obeere steady. Weegendereza abakwetoolodde. Bw'oba oteekamu ppini y'omu bbanka oba mu ssimu, kakasa nti teri agiraba. Eremu we batalaba mapeesa g'onyiga. In partnership with Uganda Communications Commission and NBS. Katuwanjulire Apple antibacterial cleaning powder omupya katale kugenda okukozesa mu binaabiro kabuyonjo n'okuyonjesa kungulu. Apple osobola okugikozesa mu ngeri 3: ayonja ewaguba, ajjako obukyafu, ate owuuka, omukozesa n'amazzi, buli kimu n'akitereeza n'aleka buli w'oyonjeza nga wayonjo. Wekuume ng'oli muyonjo ate ku ssente ensaamusaamu ojja mufuna. Funa Apple olunaku olwaleero. Apple antibacterial cleaning powder asangibwa mu supermarkets ne maduuka gonna mu ggwanga lyonna. Kauthara Kids Kindergarten and Primary School is an Islamic-founded kindergarten and primary school with a dual curriculum. It has both day and boarding. The boarding section is found in Matuga, Chiryagonja, and the day section is found in Kawempetura, Chirokole Zone, near Luka Plastics. Our pursuit of excellence embraces Islamic values aligned with the fundamental Ugandan values. At Kauthara Kids Kindergarten and Primary School, we develop your kids' passion for learning and we celebrate his or her unique talents and interests. Bring your child to Kauthara Kids Kindergarten and Primary School. Call 0703 717446 or 0772 635599. Kuba mwaka fana nyinga gwali eyo gwa wangudde. Mwaka mulamba. Pulire sanyu lingi okubanga nawangudde school fees w'omwanange. Era nina essanyu okubanga sigenda sasula school fees. Omwaka omulambe era ne bazadde ba MTN Momo. Katonda abongere omukisa. As long as you pay school fees using Momo, you will stand a chance to win school fees for a whole year. The school, you will stand a chance to win a school van. You can also get a school fees loan on Momo. The short code is *165*80# and you pay school fees and you win school fees for a year.
Ekutusibwako. You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks Kubei Dondoro. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100 *21 hash and select daily or use the My MTN app. When we talk together, we are unstoppable. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abalabi ba Salam TV program Chikudown Evening Drive. Amanya Ibrahim Bagalaliwo era nga bw'okitegedde saa 11 mpaka saa 12 tubeera ne banafa ba MTN Momo wamu ne banafa ba MTN nga wolaba mu background wano tuli ne banafa aba MTN Momo abategeeza nti gwe ali eyo akozesa MTN Momo osobola okuba nga weewangulira school fees za mwaka mulamba, osobola okuba ng'ozza abaana ku ssomero, ate okwewangulira obukadde 10 nabwo busobola okuba nga bukuyamba. Wano we tuli lyeri n'edduuka lya MTN Service Center era ekintu kye tugezaako okugamba kye kino okuwangula school fees za mwaka mulamba. Kasooke nkuggirewo akantu kano okitegeere kyekino kye tukugamba nti ogenda kwewangulira school fees za mwaka mulamba n'ebisingawo ng'okozesa MTN Momo. Osobola okudownloadinga My MTN app okuva mu Google Play Store oba mu App Store oba gwe ow'akasimu kamapeesa n'onyiga *165*80 hash noba nga wenyigira mu nkola eyo. Bino ebintu bya ddala si bya bulimba, osobola okuba nga okozesa ate si ekyo kyokka, osobola okukozesa ne kino enkola ya MTN app noba nga osobola okuba nga osasula biiru, osobola okwewola, osobola n'okuinvestinga byonna ku MTN app oba nga obikozesa. Ate tulina n'omukulu wano Tata Jebali. Ogamba otya? Abantu soko banyonyere ku MTN Momo. MTN Momo nkola nungi nnyo. MTN Momo osobola ogikola kasita nga olina bizinensi, osobola okufuna merchant code. Singa ofunye customer nga aze nga talina cash, asobola okuteera ku merchant, ate ezo sente osobola ozikola withdraw nga tebakutemye charges yonna. Okufuna merchant code wa business akola atya? Okufuna merchant code, bw'ojja ku service center tusobola okuwandisiza n'ofuna merchant code. Kyetaagisa ki? Kyetaagisa line ya MTN. Line ya MTN. Yes sir. Omuntu oyo ajja alina kuba naki ng'oggyeko line ya MTN? Ateeka okuba nga alina enangamuntu na line ya MTN kyetaagisa. Bwereere. Kufuna merchant code kiba kya bwereere. Bwereere. Tosasula wadde n'ekikumi. Wadde n'ekikumi. Yes sir. Kati omuntu oyo akozesa merchant code birabo ki byayinza owangula? Kwa bulijjo tugamba abantu waliwo ebirabo kati twagala obakakase. Okozesa merchant code atugeze merchant code eyo osobola n'otundirako airtime. Ate bw'otundirako airtime omwezi we gugwako osobola ofuna commission. Yes sir. Soko banyonyere ku kya school fees n'obukadde 10. School fees bw'oba ng'okozesa Momo n'osasulira omwana school fees, MTN esobola osasulira omwana katugeze omwaka mulamba. Osobola ofuna chance omwana wo okufuna school fees ku bwereere. Mwaka mulamba. Omuzadde teyeeralikira kya school fees. Nga teyeeralikira. Bwe just kozesa nkola ya Momo osasule school fees oyingire chance ey'okuwangula. Ate abawangula school van be baliwa? Era abo bennyini abalina essomero nga bakozesa merchant code. Ab'essomero? Yes sir. Amasomero galina okuba nga gakozesa merchant code gafune school van. Yes sir. Ate miliyoni 10 abo basinga okwagala okuwulira. Emiliyoni 10. Emiliyoni 10 katugeze nga kye tusoose okwogera nti bw'oba olina bizinensi yo nga bizinensi yo ng'okozesa merchant code osobola okuwangula egyo emiliyoni 10. Yes sir. Olina abantu abayagala otumirako? Abantu benjagala otumirako. Yes sir. Amanya go gwa nti tugamye manyi. Amanya gange nze bampita Olka Moses. Olka Moses. Olina mikwano jojo yagala otumirako? Tumirako taata wange, mukodimi wange Agisebuliba, sister wange Mariam Sebuliba, mbagala nnyo. Kale tweyanzege bulijjo tubagamba kozesa MTN era wano we tukoledde banaye tetunabagamba gye tuli mu bitundu by'empigi
Mpigi district olunaku olwaleero gye tukoledde gwe alaba Salam TV era twabagamba kiba kigudde waani kiba kigudde tuli eno Mpigi gye tusinzidde okuba nga tukuweereza gwe alaba Salam TV gwe ali ku Afro Mobile app eyagala okutegeeza sasula 29,000 osobola okuba nga olaba Salam TV olaba ddaawa olaba buli kimu kye tukola era y'ensonga lwaki twasazeewo ne tugamba Afro Mobile app ebo ogikozesa ogenda ba weefunirayo bwe dakiika ogenda kuba weefunirayo bando eza MTN. Tuli eno leero lunaku lwakubiri nga tusiiba omwezi omutukuvu ogwa Ramadan Karim ate district mwe tuli wewakyasinza abasiraamu bangi so wano we tuli ku dduuka lya MTN Momo bw'oba ove Kampala Masaka Road okyamira Mpigi ku mafuta nojja wano ogenda osanga edduuka lya MTN Momo MTN Services woba oyimirira osobola ofuna buli kimu ate oba weeyongeddeyo nga we tugenda okubanga tukulaga wano ke bayita karawundi eri oba ogenda Butambala oba Abdusalam Kinobe gyoba weerekera ate eno oba oyerekera mu ssaza lya Ssaabasajja ery'Ebuddu olw'ensonga wali ekkubo bali mu ddikola bamaze ebbanga nga batereezaawo so ezigenda e Masaka ezigenda eziyita mu paka mu Western oba ogenda Bugenzi n'ogenda paka mu ssaza lya Ssaabasajja ery'Ebuddu tukoledde wano Mpigi olunaku olwaleero bwe tusinzidde okuba nga tukuweereza gwe alaba Salam TV kigudde waani twagala tubuuze ku bantu b'omu Mpigi abasiraamu b'omu Mpigi bagamba batya abasiraamu b'omu Mpigi bali batya leero we tukoledde bizinesi zigenda mu maaso w'ekikofi mama gye bali ebikofiira bya mmeka waliwo eby'essatu eby'ettaano n'eby'olukumi ate giraavu za bbiri soko mpeyo giraavu empewo empiseemu soko njagala kuwagira soko zintuuka kati amannya go gwani nga bombulira amannya go nze Halima Halima salamu aleikum Walaikum salam Salam TV ogimanyi ogiraba kiki osinga okulaba ku Salam TV singa kulaba ku program za ddaaku engeri gye tuli mu kisiibo zibeera zitya babeera babuulirira ku ddiini ne batubuulira ku bannabbi ab'enjawulo bye baakolanga eby'enjawulo mu kisiibo nabbi ki gw'omanyi yakola ekyenjawulo mu kisiibo Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kati wasiibye Halima soko kati kyenjagala njagala otumireyo abantu bo soko atwala omuzeno otumire buli musiraamu ali eyo mutumire koze wanyambala giraavu ntumirako taata wange Semakula Badiru nentumirako maama wange nentumirako ne baganda bange bonna abali mu kyalo tumira ngenda kuwa ku ssente nentumirako nabo ku stage ya wanenego Mpigi njagala kuwa ku ssente tumira nentumirako n'abasiraamu bonna gye bali abasiibye ne mbatooleyako ku salaamu salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kati nkuwadde ezo Halima bwatyo bwankoze empewo eri Mpigi okitegedde kigudde waani tuli wano mu Mpigi district bannaye kati ntandikire kwa ntaata nsanyusa okulaba manye empewo efuuwa wekufuuya amaaso nze nfuuye emikono ogamba otya amanya gaffe Wamala Moses ogamba otya kati Wamala Moses njagala kubatizayo erinnya eppya Swaibu omanyi kati wali ku muzikiti buli lweggulo omanyi ati ekibeerawo kati njagala obagambe nzigwe Swaibu nze Swaibu ekintu kigende kitabuke wali ku lusaniya ddiini yange tekikkiriza ekyo mbadde nkuteza akatego okaise ogamba otya Moses sigamba ogamba otya sebo Mpigi agamba atya talina buzibu kiki emusinga ab'e Kampala mu ab'Empigi ab'e Kampala tebasingika ssebo mbuuza lwaki wano Mpigi wano olaba mwe muli bayonjo tuuka mu kibuga Kampala olaba ekiriyo kati awo tubasinza obuyonjo kitegedde wano mwe mwina stage yiino e Kampala ne mu mulyango gwa mu maka gwosangawo boda ogamba otya sigamba bitambula bitya bityo tuzze tubabuuzeeko Mpigi agamba atya biki ebiri mu Mpigi abantu ebyandiyagadde okumanya Mpigi mulungi enkulaakulana mweri ng'era bw'olaba ate ofale baatuwa ekkubo lino nga liyita wano Masavu ate mwagenda ne bakola akantu anti kati engeri gye bakola wali zonna ziyita wano kati bizinensi anti oziraba
buli kimu kitambule, owagonja atambuza, owa boda avuga, owa botiki, buli omu n'owa supermarket ye alina ggwera waddeyo eri nga mufunyeemu akaseete akaseete tuyina ku bantu abantu mukyala wange ye mutumidde namba emu bonna lwaki ntumirako olina bangi ye Moses amatumira tumidde ku mukyala wange tumidde bannaddiini bonna abatandise ekisibo kuba ekisibo kino kyakwataganyise oliba omulaba ng'omanya alayika alina eddiini eyiye kuba ffenna kyatukwatidde webale nnyo bannaddiini bonna mbagaza ekisibo ekirungi n'obukulembeze obulungi. Taata nsanso okulaba nange okusiŋŋaana amanya gaffe Kasuse John. Kasuse John ogamba otya? Ndi bulungi. Oli muvuzi wa boda? Esebo. Mu mpigi. Oyina kaadi eraga nti gwovugira mu mpigi? Mwennyini. Katamula nti musinga ab'e Kampala. Kituufu nnyo. Ab'e Kampala buli omu avuga boda. Oba waawo oba waawo bigenda Balubyanza. Balubyanza. Mpigi agamba atya? Mulungi. Kyekiri mu mpigi ekyenjawulo ennyo. Ekyenjawulo? Tulaba ku bantu era banjawulo. Abantu banjawulo. Oluguudo okuva lwe lwakyuka ne luddamu mu ttawuni. Era tulabira ddala. Muyoola ssente. Tetuyoola. Naye tugezaako bugezo okukola. Ebbanga oluguudo lulwe baluggalidde. Ebbanga tugenda mu myaka 2. Gisukka namu. Gisukka namu. Ate tewali nanteekateeka eraga nti lujja kuggwa. Mugamba mutya? Tetugamba se. Pozi mmwe. Naffe gye tuli. Salamu TV esazeewo ejjeko eno mu mpigi babuuzeeko. Tugenda kuba paka Butambala paka kituufu nnyo. Tweyanziza okujja otubuuzaako. Amiina. Tumirayo abantu bo. Ntumira kubasinga okunjagala nange benjagaliza ebirungi n'obulamu obulungi buli omu kyakwasaako engalo akifune nga bw'akyagala. Tweyanziza ate abasiraamu babadde wano balazeewa swaibu taata ogamba otya? Alikiriya nange nyambadde giraavu baba empawo eri empigi kikambwe anaha zino oba zabikonde zino zababoda zituyambako ko tugaidinga ku mpewo obutatuyinga nga olaba embeera y'obubanze kati mbuguma ndi bulungi bitambula bitya bwe bityo mirimu giri gikya mu mpigi mirimu tegibadde mibi akakuba mukafunyeeko akakubako era omukama akatuwadde ab'e Kampala bakalabako katono nnyo ab'e Kampala bo bajja katusinza olw'ensonga bo bakafuna nnyo ate okusinga kuffe ate mmwe abalimi ate bo abalimi obudde buno bo kyamaza sizoni eno twakosebbwamu olw'embeera y'omusana byatambudde bulungi okusanga gubayitamu wadde gutuyitamu nnyo naye kati ffenna tuli mu kusiiba osanga mukama yawulidde essaala zaffe ffenna abasiibi abasiraamu n'abatali basiraamu akakuba ne kajja akamwanyi kagenda mumulisa kakamwanyi kagenda kumulisa oba temuli bammanyi abeeru tuli bakamwanyi kwegamba ffe olina tugwawo mugwawo batugamba Butambala mpigi ogateko kale n'ebitundu by'eggomba muli bakatangawuzi anti bonga webakirowooza nti Butambala mpigi ne byakyukamu kati gwe gye kikusudde gyotambulira tekiriiko katangawuzi tekiriiko ki wabula gwe wekikuwasiza nakola bakateekayo waffe twali tumanyi nti abantu beeno bantangawuzi okusingira ddala ate eze entangawuzi ziri saidi zawe Kamengo saidi awo Kamengo okudda wali okudda awo mu Kikunyu oludda waawo nawona wewali akatangawuzi abo bakatangawuzi kibuza ne sizoni zakyuka nnyo kuba tugamba sizoni zakyukamu twalima sizoni eri netukwata kuba twagirema leeti kati ate obudde buno enkuba egezi netonya mu kiseera nga tukyalina emmere yaffe gyetutanabakungula oba kitegeeza nti sizoni eba egenda tukwasaganyamu yatugenda kuba kikeerezi okugjamu eri emmere ate okutereeza ennimiro okuzzaamu eno eba ekoze eki eba egenze kitegeeza abalimi tuli bubi nnyo mwetaagayo essaala ey'amaanyi kati gw'olima ki? Nze mbadde nnimira nnyo mu kakasooli ako oli mu kasooli kakasooli ako ente otambuliramu nemala nenzija ku nzugu yange eyo nga bw'ogiraba ate nempakasa saala za maama nga bwe kiri maama yakuwa essaala ojje mu mpigi oyogedde bulungi omanyi mu ababoda mukola ebikolo simanyi naye ab'e Kampala mu abeene kiri kitya empisa yammwe eri etya
empisa yaffe teyandibadde mbi tuba tutambudde bulungi ng'ababoda naye tufunamu okusoomoozebwa obubbi butususseeko nammwe n'obumenyi bw'amateeka bweyongedde obumenyi bw'amateeka ngaffe ababoda tususse nnyo nga bw'okiwulira anti kati e Kampala DPC bamukyusiza baleese mupya oli bamugaye sooka omulemu ng'obumenyi bw'amateeka bukudde ejjembe katusuubire nti gy'anaakola ekyamanyi okusinga kwabaddewo nammwe eno bwe kiri naye nga ffe eno emitwe bagisala ebisaba bitufumita mu maaso ennyondo kwegamba bo kati baleese buli nziba ye eya piki bo bagitwala bakyala kimpadde abataagala kukola abo batufuukidde nnyo ekizibu nga ffe mulimu gaffe ogwa booda naye nga gwe tegwandibadde mubi kuba tugufunamu ekyokulya abalina abaana baweerera abakyasasula mayimu tugasasula abalabirira ntulabira ku bazadde baffe kwegamba tuli awo bwe tutyo naye nga singa tuba tufunye chance oba tufuna omukisa ne batongeramu ku ka security kubanga tulina ebitundu bye tumanyi nga kyemmanyi ne poliisi ennyini naye ekimanyi nti ebyo ebitundu bye bikola ki byabumenyi bw'amateeka otoyitawo kasaziwera 2 kasaziwera 2 tokola ki tolina kuyitawo naye ate nabo beesuliddeyo gobannagamba bamanyi obumenyi bw'amateeka bwe busibuka naye ate bo tebafuddeyo okuteekawo security ekola ki emala bwe bandibadde nga tebasobola kale gamba nti kututerawo security nti oba bagende babeere bagumbeyo wabula ne batuterawo ko ku light singa batuterawo ku light omanya nti bwe mba nvuga bwe nti n'engeri ekiri mu maaso bwe tunda bwe nti emabega awanze nange nenjikuba giya era twabike teekawo layini ntumirako maama wange omulungi oyo maama wange omulungi bamuyita Nakiwunga Rosemary abeera awo Masaka mu Buddu nentumirako baganda bange Waswa Nampaja ali awo Kampala akolera awo bwayise bwe bali nentumirako kale nnyo omuddu gwe sobola kwerabira abadde bwenjawulo ennyo mu bulamu bwange mwatwate step mamu wange bande kantumireko ku step mamu wange mukyala Lilian Katusabe nkwagala nnyo kusanga omuntu eyeebaza step mam si kyangu mwebaza nnyo mwebalize sinza ku mwezi yeetoololera ku ba step mother asi bonna naye waabanga oyo omugyeyo n'omuwa ebimuli bye ng'obudde bukyali oyo ye kambimuwe kuba sinawe ngenda bimuweera bimukwasa bimuwa sina kyamanyi kyengenda kukwata nkimuwe naye kamutumireko mu lujjudde lw'abantu bana bonna abatulaba ku Salam TV amina assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh omwami obudde bwankuba naye kapiki afuba okulaba nti ababoda bene empigi bayonjo kuba ku buno obudde kapiki n'akalongoosa bwati ate ye kennyini jaketi ogiraba bannaye musoka mutunulira omwami ono si kumuwaana si ki naye mulabe owa booda tekigana jaketi y'okubeera bweti togenda lwala musujja taata amanya gaffe Katongole Yasini. Katongole Yasini. Salamu alaikum wa rahmatullahi. Katongole webale kuba musajja muyoyo. Obuyonjo bwo bwetaagisa si kumu bwokka niwako obuyonjo bwetaagisa bw'obeera wonotoko kubanga oli muyonjo. Boda ku budde buno naye era nkulaba oyisaayisaako. Obuyonjo bwetaagisa mu mulimu gwange ate ne woofiisi yange gye mbanzizeeko. Lwenjikwata obulungi kyenja kyendya ewerera abaana ewerera mama abaana n'abantu bange bonna okutambuliza ewamu. Waliwo tulaba buno obudde waliwo boda gy'otunuulira n'ogamba nandiyagadde okumuyamba muwe ku ssente naye tekijja soboka. Munnange ne lwakuba ekintu ekyo nga gw'okirabamu tekibasanyusa. Yaba mwanza okuza nti obuyonjo okwiraga n'obuyonjo si kwiraga omuli yonna buli w'obeera otookeddwa okubeera omuki obuyonjo obuyonjo butandikira waka paka ku mulimu n'omuto gw'obeera naye yeegombe amanyi taata wange muyonjo wamama wange muyonjo tekuba kweraga bwensi yonna yonna yeetaaga buyonjo nekiba tukubiriza obuyonjo. Wankulaba akajaketi keeko era bibaamu munnange babigamba naawe bibaamu ebisoomooza naye baba tebikulya bonagira n'ekyo kuba obuyonjo si tibepaatika bwepatiike era kiba kizaale nga gwe wakula ki gwe wakula
ne bagamba yeeraga ki Yasini yeeraga mbu muyonjo nnyo muyonjo naye si bwe kibeere era okwanaga nti yeeraga era okwana naye mubutuufu naye era nga agenda apiikinga avaayo n'abataga akulaga ate emirimu gyonna bibaamu ebyokupinga byonna kiwamu okisangawo ekyo wekito akkiriza nakkiriza ate nakwebuuzaako nakwebuuzaako bigenda bitya Yasini musimu byokutwaliza ewamu era weebityo yanguwa naye ate kaduga akakuba kyengera alhamdulillah kalina okutonya ate kati kakedde tugatambuza emirimu ate mu kisiibo muno kalina engeri gye katuyambyemu singa kati omusiramu omutuukako zino essaawa omusana enfuufu ate nze enfuufu enkolera ddala bubi nnyo era kati era weetonye n'ekya emirimu gye giba gizze saagala nfuufu empisi zadde ate oba obukyafu mpasi bwagala bw'abaayo omuntu nga ekikubo kyakwata kya ttaka kikyafu omutwala tomutwala nsitera nnyo nsitera nnyo ekirekeeza omuntu yenna afuna booda eno ng'ayina gy'alaga oteeka okuba nga gy'olaga wayonjo ekikubo si kyabina ebikubo byaffe emirimu gyange era tawuni saaviisi emirimu gyagisingira gya ssimu bano banyingira munda sibanzira nakawuka asitera kuba ate era naye kyera kimponyako buli wogenda bulamu n'oduma nga bwabagaye nti ngenda n'oduma ate musanga era obuzibu nera buli wepimira noga nti aze wana eno n'omubbi tatera nnyo okudumirako nnyo okubeera amanyi nti oyo tamala gagendagenda bwenkwazigwe n'oduma manyi onja genda bikikuba ofa ssene sena ino tuzaaga nezibaka tezikolaki bwezikoma kwazi tezikoma yakedde ku makyaza kumi azabusemu ozaga golina okwepya noga nti akangete n'akakatono kenkoze eki keefuna nekyankeere nga ndi mirembe esobola okukwataganya okufuna ekirala saa mwenda ziganya emisango era zikola kiro kiba mukwekiriza mu mutima gwo nti akangete n'ekyo swabula obugumiikiriza genda n'ekyo ekitolo kyokoze eki otuke ku kirala enkya naye oba wasiwasi oba tujja kutuuka munnaye gy'olaga Yasini njagala oyagaliza abasiraamu abali eyo ekisiibo tuli mwezi gwa Ramadhan mwezi gwa kwenenya mwezi gwa kwekuba mu ttooki mwezi gwa kweterera ekisiibo kyo ekya Ramadhan era nsabira abasiraamu bannange bonna nti Allah atusoboseze okukiyitamu nga tuli balamu ate era mmanyi nti ajja kitusoboseza olwemba nti ye nannyini byonna gwe tutendereza era buli kimu yakimala kyolabye twekwasa Mungu zemanyi kijja kuggwa abasiraamu bannaye bonna abakubiriza nti Allah atusaasire atuyiseemu ate n'abalala byatuwalako nabo abasonyiwa ebyabasibako omutale bugenderevu tweyanza mwami Yasini tweyanzege ezo emmotoka ozisanga Mpigi ng'ekyali mpya bwetyo mukadde wange salamu alaikum warahmatullahi tonyiga kyeyamaani wabarakatu sansa okulaba mukadde wange alhamdulillah Salam TV nange nsanyusa ogisanga tuzze mu Mpigi ate ne mujja mu Sawumu okitegedde bakama baffe baatugambye mutambuleeko mugendeeko eyo ewala eyo tutandikidde Mpigi tukomekereza Gomba alhamdulillah tubuuza ku basiraamu beeno bitambula bitya kirungi nnyo era nga bwotwaba bwe tuli alhamdulillah tuli mu Sawumu ate Mungu atuwadde n'atuwa obudde obwoweevu n'akyusa embeera n'abali mu nnimiro Sawumu etambula bulungi kugamba buno obudde osobola okulimaalimako paka ate era ondaba kali nkozesa maanyi kubanza emirimu egyange ono gyenkola nkola mirimu wano nkola mu takisi wano kugira takisi ezo nawuli mbadde musana naye kati Mungu lwaleese Sawumu atuwa n'enkuba omulimu guno ogwa takisi gwobafuza otya okubanga abatakisi bano beekuuma bapaakinga buli wamu alhamdulillah bawulira era ekibapaakinga buli wamu Mpigi mufunda Mpigi talina paakingi Mpigi talina paaka weeri naye olwokuba nti oluguudo luno katosobola kuyingira paaka olw'oluguudo luno zonna zimasaka zonna abantu zibatwala Butwazi Zigomba abayita mu Buyisi kale kyekirimesa kyokka okuyingira paaka naye nga paaka weeri gwe nga ggwe mukadde waffe Mpigi ono omulaba otya akulaakulanye oba akyabulamu Mpigi okusinziira ku mbeera gye yalimu Mpigi akyuse era agenda yeyongera kuba otambulako n'ebbali eri olaba nga Mpigi akyuse kuba okugeza
eri yonna Bboza wonna wakyuse Mbaale Kakoola wakyuse era nsuubira ndi kati si oli yajjanga ndi nyina emitwalo 5 ngenda kufuna poloti tekyaliwo emitwalo 5 mu Mpigi tekyaliwo n'obukadde obusatu tokyasobola kufuna poloti tokyasobola eriwo mu Mpigi abantu bagenze bava mu kibuga basende era bakyajja era banoonya nti owalwa woyinawo kaliwo akaliwo banoonya bwe bogamba nti ogula mu kyapa nakyo tekikyaliwo tewakyali okukyusa kw'oluguudo n'okuba nti ezidde Masaka olw'ensonga luli oluguudo balukola ziyite eno mwenga mu abampigi mwafunamu ki alhamdulillah tufunyeemu abaali ku luguudo eri nga bakola ku luguudo eri abatunda gonja kasooli kati bonna bakolera wali bakolera wali bakafunye kwegamba okusoobako okukola oluguudo luli kuyambye nnyo abantu b'eno era senga yali nteekateeka olubereberye nga wali battawo ne bagaziya luguudo luno twalibe tukyeyagaliramu nnyo ne ttawuni ate kikyasoboka senga olubereberye kye baakola twalibe tukifunyemu waliwo omwami gwe mbadde njogera naye ne mugamba Mpigi ne Butambala zaali zimanyikiddwa nti balima ntangawuzi naŋŋamba byakyuka yo Butambala yerima entangawuzi Mpigi yalinga erima ebino ebirime ebirala matooke gonja nga yagonja byakyuka Butambala olaba osobola okusangayo Mpigi bakyalina we balimira yonna bonna batundawo babagula nkulaakulana tewakyali walimirwa kati yakulaba eyo ku Salaam TV agakuma twogera na mukaddaani amanya gange Saaziri Nuh bazibumbira okuva wa Musigalyani ate ndi wasiga oli wasiga oli wa Mpigi oli we mu Butambala ndi wa Mpigi ne Butambala ndi ku nsalo ya Butambala ya Mpigi ne Butambala awali essiga lyawolakira abamulembe guno bamanyi eryembogo era nze ndi wasiga gweyogera naye owesiga ate ab'omulembe guno bamanyi ensalosalo ya Butambala n'Empigi abo bagimanyira bwoba togimanyi oba toyinza kutegera Butambala yeeruwa Mawokota yeeruwa kuba wano teruwala nnyo ensalo ya Butambala teruwala nnyo eryawaawo kubanga lukalu nekimbu gwewala ensalo ya Butambala Mawokota era ffe abamu tuzaalibwa mu Butambala essaza ly'e Mawokota n'essaza ly'e Butambala galiraanye bwe guba mupiira gw'amasaza era nkugamba lwakuba tebyaliko okuteesa ndi kiki yali nsobi nnene okusalako Butambala gisala ku Mawokota yali nsobi nnene yali saza limu Butambala Mpigi yayona yali disikiti Mpigi ne Gomba naye wakiri baalisazeeko Gomba Butambala ne bagireka ku Mpigi naye bayawulamu kati Butambala era kwekulaba nga ffe twayavuwalamu ne Samba Bulere yali mu Gomba Maddu Gomba naye ne bamwawulamu wena yali Mpigi naye awo kyatuza nnyo emabega noza mulabe tuli mu byafaayo bannaya twaba ku Salaam TV mukadde waffe atuwulira ebyafaayo ebyo byemmanyiiko kuba nze nkulidde awo kati mmwe mu Mpigi mulina district kadhi oba yatwala owe Butambala yatwala owa Butambala yatwala ne Mawokota owa Butambala yatwala ne Mawokota seeka wadda ng'atwala wanene alhamdulillah atwala wanene lwakuba nti ebyabasiramu nga bwomanyi ate baga nti ate ono wa Supreme ono w'ekibuli naye alhamdulillah agwawa Mpigi akasozi akeeno oba akeeri Mpigi agwira ddala kasozi kale kakibuli
kwe basinga oggwa naye omulumulu we buli obutonotono naye nga kibuli oba ogendedde ddala ne Butambala kibuli era bw'oba oyagala okulya ebintu olina kubeera olina gandi kibuli okyukiramu booti oba tebakuwa. Njagala oyagaliza abasiraamu abali eyo omwezi omutukuvu ogwa Ramadan. Tuli muzimu ku district ze tumanyi obulungi ez'abasiraamu. Alhamdulillah. Saba Mukama Katonda atuwa omwezi gwa Ramadhan nga bwatwaza entandikwa agutuwe gupere bulungi abasiraamu basiibe wadde waliwo obuzibuzibu bano kuba si batereevu ne Mungu abasaasire basiibe. Nankubiza n'abavubuka kuba abavubuka bannanga abavubuka tebaagala kusiiba. Abavubuka beekwasa alusa mukadde wange era nyo bale kyogera nkulombera. Era mbabeeramu wano n'obalaba bambi nga agira beebuzaabuza bano ababooda. Naye tubasabira Mungu abakola basiibe. Okusiba kulungi nnyo. Kusiba kulungi, kusiba kwejjanjaba. Kwejjanjabi. Kati nze nagenza okutandika okusiiba nga lubuto muno siri bulungi. Nga sifuluma naye nasibye olunaku lumu. Kubanga kwejjanjaba. Kuba tulya nnyo. Kati ngenza okujja ku makyanga alhamdulillah nga ndi bulungi. Ngenza okusiba kuno abakulaba nti kubanga kubonaabona kuba kwejjanjaba. Si kubonaabona. Omubiri gusobole gusiza gwete. Kwejjanjaba. Olya kafuukunaali n'olya kino n'olya kino. Kulinga kwekolako service. Kati muzazi sooka otunyumizeeko okusiba kwedda kwabanga kutya. Tukufunye. Kwabanga kutya okwedda. Okusiba kwedda alhamdulillah. Era bo baakufunamu okusinga ffe. Baafunangamu? Ennyo. Kubanga buli kimu kyonna kyaliwo. Buli kimu kyonna. Nze nasibukirangako ne ku ffene. Ndi muntu wa ffene nnyo. Ow'ennaku zino omugamba osibulukira. Atalabika kuba baleeta bito. Baleeta bifo n'ebito ne babikuba embooko ne babisiigako. Era bangambanga nga tebampa nga saagala mmere. Ffene waalinnya kusiibukuka nga nkwata ekikajjo ng'ekyo n'enkirya. Nga bwe ndya ku kikajjo ne ffene nga byange bikoze eki. Olya ku kikajjo n'olya ku ffene. Nga biwedde. Ndowooza mukitegedde gye tuli. Twabagambye tuli mpigi. Naye olwaleero oba tunuule wano bambi. Balya bisiike bya buddo. Bisiike, bikomando. Ekikomando ky'abavubuka bw'otyo w'osazeewo. Butto. Omuceere balya gwa butto. Chapati butto. Nego n'olya ku kikajjo. Zinatanga kikajjo na ffene. N'olya ku jjuuni. Era nsuubira abamukyava bagabuga nti musajja atakadduwa kiki. Iko abo bonna baanakunze. Ennaku zino omuvubuka bwe mbabeeramu balaba nga tweka naye nga embeera gye najja nkuliramu yenzize ndaba. Ennaku zino omugamba nti sibulukira ku ffene bannaye. Ate byonkoba tebabisobola. Amaanyi nina ate bo baggwamu mangu amaanyi. Bo balya ku chipusi za ku kkubo. Bali ku bikomando. Omuntu naano ng'akuta echapati asatu anywa soda. Wanywanga omubisi gw'enjuki. Omubisi gwa njuki nenywa ku mubisi gwa kisubi guli gwe bakamuza essubi n'engalo nga kenywako nga kaka nako nakanywanga. Kati tumira baganda bange bato bange bakojja bange abenjaza bakojja banjaza ate nze siru bakojja be tebandiwala nnyo nze mu Butambala wali wendi ndi Kakubo Bbungo oba owulirayo ne bakojja bange bali Kakubo nange banzaala Kakubo. Mukadde waffe assalamu alaikum warahmatullah. Oli wa Kakubo? Ndi we Kakubo. Kakubo mu Butambala. Awo nabumwozi nabumwozi nyina w'amaka. Mungu nampa. Sisomedde wala. Nakoma Lukalu. Wali wa Lukalu? Ate mu primary. Ate Lukalu twazimbawo mu primary alhamdulillah mwebale. Mwebale awe era bwe nkalabye kano. Nengamba alhamdulillah bantu tukomawo. Mwebale. Obusiraamu butambula. Tukomawo. Obusiraamu butambula. Era tubutambuza okumanya tubutambuza njala kumuuza ku baana abasiraamu ba wano. Omusiraamu wuuno. Taata
Sasa naffe twambadde okitegedde amanya gafu. Manya Kizito Masudi. Tebakufuona munnaye abantu ba Probox oba akyuka. Basobola. Basobola. Supermarket wano mwakolawo ka stage kammwe. Asukali mumuwa obuzibu ayagala parking y'emmotoka agobewo ababboda omusajja mumuwa obuzibu. Tumwagala nnyo asikaali waffe tuyinza mumuwa buzibu. Omwokyayo. Asikaali kapakeo kanoomwokya. Ogamba otyo. Tewali ssebo. Bitambula bitya? Birungi si. Pija ali atya? Pija ali bulungi si mubi. Okugamba okubeera empigi n'okubeera e Kampala obeerawa? Mbeera empigi. Waki taata? Mbeera empigi. Olwokuba wawulidde bagoba ababooda abatalina we bapaakinga buli kimu. Ffe ebisaanyizo byonna tubirina tubeera empigi. Ssebo. Oyo omujjuzo gw'omu kibuga Kampala. Mwaffe tubeere eno. Tubeere n'empigi waffe. Kati nno wano olaba empigi ewammwe olina ne wootambulira. E Kampala otambula weegendereza. Era tetwagala bufuutiiko twagala eno ewaffe empigi. Bw'otalinya mu nnyanya za muntu okoona wa buleega. Ogamba otya? Gye tusebo. Njeebali ssebo. Ku bantu bo. Abantu bange bonna tubagaliza sawumu ennungi n'obulamu obulungi omu kitimba bonna tubatumidde. Amiina. Tweyanziza tweyanzeege tukyali wano mu mpigi tugeza kuba nga tubuuza ku bantu baffe. Swaba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam TV ogimanyi Seeka? Ogimanyi? Seeka ki g'osiga okwagala ku Salam TV Seeka? Mbadde sigigoberera nnyo engegende ndi muyizi. Oli muyizi? Odda ku ssomero? Mbadde nina forms ze ngenda okujjuza. Sooka oyagaliza abasiraamu ekisibo ekirungi ab'omu mpigi. Alhamdulillah twebaza Mungu atutuusizza mu kisibo kino tumusaba akkirize okusiba kwaffe. Mbaagaliza okusiba okulungi era nsaba buli omu aleme kukoma ku kusiiba busiibi wabula n'ebikolwa bye bikyuke. Yesebo. Tweyanziza tweyanzeege. Omwana agambye asaba Mungu tusiibe tuleme kuba nga tukoma mu kusiiba busiibi wabula n'ebikolwa byaffe bisobole okukola ki bisobole okutuuka. Tuli mu mpigi era owulira n'ekintu kye tussa mpigi. Waliwo supermarket gye ndabye etaddeko Sanyuka TV. Eyo TV yaffe sola butababuuzaako aba supermarket. Sola butabuuza ku supermarket ng'etaddeko TV. Afande, how are you? I'm good. How is the going? Going is okay. What is your name? My name is John. John? Yeah. John, are you fasting? Fasting? Yes, fasting. Muslims are fasting, even non-Muslims are fasting. I don't know English. You don't know English? Which language do you know? Luganda. Luganda? Yes. You know Luganda? You know Luganda. Abula John, obadde nongo kale John ogamba otyo. Sigamba oliota mukuru. Abula John ofese. John obadde oli wano oyogera Luzungu. Tumirayo ku bantu bo John. Abantu bange just ntumirayo mukama wange ampe ekyokulya. Nentubirayo mikwano gyange abamanyi n'abatamanyi bonna nga mbazamu amaanyi obulamu bakole bulungi balabire famire zaabwe. Tweyanziza John. Supermarket eno lwakuba bakyusizza njagala buuza ku supermarket eno abasiramu mu supermarket eno baliwa? Njabaddira edda. Tuli mpigi Salam TV program Chikude Wanda Evening Drive wamu ne banafa ba MTN Momo abakutegeeza kozesa MTN Momo wewangule milioni 10 ezabuliwo naddala mwe abali mu mpigi supermarket ekozesa MTN Momo ate ekizimbe ky'amaanyi nnyo. Tuli eno mu mpigi gye tugezaako kubanga tuweerereza abantu baffe tubabuuzaako naddala ababooda abakolera eno. Mukama nga bava ku simu nzija kubuuzaako kansooke mbuuze bano ababooda aliwa namwe muli bayaye nga ab'e Kampala. Ab'e Kampala be bakola bino ebintu. Ono Jajja Suuza Jajja Sozi aliwa? Jajja Sozi ngo pakinze mu kkubo soko ove mu kkubo ekkubo lyammwe lyafuuka bize. Taata gyebale amanya gafu? Amanya bampita Lujaksa. Ani? Lujja Ronald. Ogamba otya? Ndi bulungi. Ate ekisibo kyatandise. Wagenze ne bakusiiga evvu? Eggulu era nagenze ne bansiiga evvu ku Ash Wednesday. Yeah. Abantu bange mbagaliza okusiba bulungi ekisibo kino ekyakalema ennaku 4 tuzimaleko bulungi. Muvugaana?
Tuvugana abasilamu bavuga 3. Abasilamu bavuga 3 naffe tuli baana. Era oba oyina yakusonyiwa mu kisibo kino nga waliwo yakusobya musonyiwe. Nange njagala kusonyiwa abansobya nange bansonyiwe si nange ndi muntu taata nsanyuse okulaba. Mugamba mutya? Muliyo mutya sir. Amanya gaffe. Nze Sozi Bernard Mayanja. Sozi Bernard Mayanja. Yes sir. Weddira ki? Njovu. Njovu. Akabbiro. Nvubu. Ebisolo ebinene bisinga mu Buganda yonna. Mu Uganda yonna. Ova musaza ki? Maokota. Musajja ayina. Akuli esazale Maokota bamuyitani. Kayima. Wale kuba mumanyifu. Weewaawo. Bitambula bitya? Bulungi. Pozi mweyo. Tuli eno mpija agamba ki? Mpiji talina buzibu. Talina buzibu era tumweyagaliramu nnyo. Kakuba mukafuna. Nnyo. Obukulembeze mu mpiji buli butya? Obukulembeze. Babaweereza. Batuweereza. Olwamala obbalonda ne babula temuddanga mu bbalaba. Nanti kati ebiseera ebisinga mu kulonda kuno kwe twalondamu mu nnaku zino okusinziira ku bakulembeze be tuyina batukolera kuba twabalonda tubaagala ate nabo batwagala. Naddala bakansala abo. Twalonda abantu betukola ki? Betwagalira ddala era nabo batukolera okusinziira ku busobozi bwabwe. Kubanga bamanyi ti bwe twabateeka era bwe balina okukola ki? Okubeera era balina okukola emirimu gyabwe okusinziira nga bwe bakola ki? Bwe balondebwa. Essebo. Mpiji okuba nti kati lyekkubo eritwala abagenda e Buddu, abagenda e Ssese, Buvuma n'okweyongerayo paka eri. Mwe bampiji mwafunamu bulungi ki? Okusinziira nti mu biseera bino emmotoka ziyita wano. Tuba tuli wano ogenda okulaba ng'oli alengera woteeri n'akyama. Ogenda okulaba ng'oli alengera supermarket n'akyama kuba parking we naga kankyameko wano ngule ebintu wano. Oba okiraba. Kakati naffe ate aba boda aba wano mu tawuni. Oba okyali awo omusaza yali ateekebwa ku bikondo kati ateekebwa wano mu tawuni. Wano wennyini olina omutwala kati bwe tufuna abava e Kampala abajja bulijjo wano aba bulijjo abadde bajja wano kitukolera bulungi. Kati ate nabano bwe bafa e Masaka ne baviiramu wano abaali baviiramu wali era nabo tubajjamu. Yali aviiramu wali ku poliisi ng'agenda Kasanje Buwaya aviiramu wano essaawa eno okitegeera ne tumukola ki ne tumutwala. Waliwo ekyo tweyongerako. Mugamba bagira balindako omulimu okugenda akasoobo mwe mufunamu. Nnyo tufunamu nnyo era tugamba singa oluguudo lwali luyitano okuva edda nedda era okusooka edda nedda lwayitanga wano naye ne balugjawo ne balukola ki? Mukusooka lwayita wano. Yesebo. Kati ate lukomyewo bukomi. Baali babalyaza. Ngera bw'olaba Mbalala wali bwe bamukola ki? Waliwo Mbalala oluguudo olukadde. Si bwe kiri? Kati na wano bwe kiri ssebo. Bwe kyali wano nga ziyita wano wali ne bakutulako buki? Kati essaawa eno tufunamu wano essebo. Nze Sozi Bernard Mayanja tumira abantu bange bonna naddala abo abaagala ensi yaabwe n'abaagala obwakabaka bwabwe ate n'abaagala obuwangwa bwabwe oba nga mu kalica zaabwe nga baagala nnyo okwekulaakulanya. Nentumira abantu bange nasengange Florence Makulembe, nentumira abantu bange na muganda wange Kiza David Sesanga, na muganda we Rugumira Peter, na muganda wange Lwanga Charles Waswa abera Kawempe. Kawempe side ki? Kawempe awo Lugoba. Bali Kawempe Mbogoba Kawempe tula. Akawempe Lugoba. Ne mwanyinaze Nakamya era naye abera mu Kawempe omwo. Ne muganda wange Bwekembe mwanyinaze Bwekembe abera wano side za Zemaya. Ofunye omusabaze. Sebo. Omusabaze uwe. Mama jangu bakutwale mukadde waffe. Jangu bakutwale. Mufu wa bodo wempisa jangu bakutwale. Mugenda wakasaba nga temugenda wala. Mama bakusize vvu. Jangu ombuze kubana abakyala b'empiji.
abakyala b'empigi kale atwaba ku Salam TV program Chikudo the Evening Drive tubadde mpigi tubadde tukuweereza tubadde wamu ne banafa aba MTN Momo abakutegeeza kwesa MTN Momo osobola okubanga weewangulira ebirabo bingi mpigi bwati bwali ate kati ngena genda nebake benazuukuka olunaku olw'enkya banafa b'ebutambala twaba ku Salam TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kubei Dondoro. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100 *21# and select daily or use the My MTN app. When we talk together, we are unstoppable. Wherever you are in the world, stay connected to Uganda with Afro Mobile. Whether you're in Qatar, Abu Dhabi, New York, Cape Town, or beyond, Afro Mobile brings Uganda to your screen. Watch over 80 live TV and radio channels all in one place, from news and entertainment to sports, music, and exclusive shows. Stream seamlessly for just $2.99 per month. Pay easy with Visa, MasterCard, or Union Pay. Download Afro Mobile today. From 2 rooms in 2008 to East Africa's multimedia powerhouse today, we have told Uganda's stories, informed, inspired, and transformed our nation. Now, as we begin a new chapter, we are opening our doors once again, inviting Uganda's best suppliers and service providers to work with us. Next Media invites eligible and competent firms and individuals to submit bids for provision of goods and services for the financial year 2026 to 2028. From ICT and creative services to logistics, insurance, and events, 51 categories of opportunity await. Visit our website and social media platforms for full details on how to participate. Partner with Next Media. Together, we inform to transform. At Salam Charity, we believe every soul deserves a path with bright knowledge and guidance. Through our Crown project, we are not just placing a book into someone's hands. We're gifting hope, nurturing faith, and uplifting communities. By donating just 1,000 Uganda shillings every week, you help us place a Quran in the hands of those who long for it. Imagine the abundant reward. Every letter recited, every verse understood, every heart comfort, and every life transformed. قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. Support the Quran Project today. Call or send your donations to 0776 527 248. Salam Charity Foundation, changing lives for the better. Kuba mwaka faananyi nga gwali eyo gwa wangudde mwaka mulamba mpulira essanyu lingi okubanga nawangudde school fees w'omwanange era nina essanyu okubanga sigenda sasula school fees n'omwaka omulamba era ne bazadde ba MTN Momo Katonda abongere omukisa. As long as you pay school fees using Momo, you will stand a chance to win school fees for a whole year. The school, you will stand a chance to win a school van. You can also get a school fees loan on Momo. The short code is *165 *80# and you pay school fees and you win school fees for a year. Obudde bwakuyiseeko topapa nyiga ku app ya Farasi ekutuusa yonna gy'ogenda nga tewali stress. Mu bikujjuko oba entambula ya bulijjo, Farasi ekuyamba okutambula obulungi. Oyagala ntambula mu bwangu, otambula na famire oba ku boda boda. Weeyune Farasi leero. Farasi entambula yo mu mbeera yonna. Yeesigika si ya buseere, ate ebeerawo wonna w'ogyetaagira. Kuba mwaka faananyi nga gwali eyo gwa wangudde mwaka mulamba mpulira essanyu
essanyu lingi okubanga nawangudde school fees w'omwanange era nina essanyu okubanga sigenda sasula school fees n'omwaka omulambe era ne bazadde ba MTN Momo Katonda abongere omukisa. As long as you pay school fees using Momo, you will stand a chance to win school fees for a whole year. The school, you will stand a chance to win a school van. You can also get a school fees loan on Momo. The short code is *165*80# and you pay school fees and you win school fees for a year. In the 82nd ayah of Surah Al-An'am, Allah Azza wa Jal tells us something Ibrahim alayhi salam said to the people, فَأَيُّ الْفَرِيقَيْنِ أَحَقُّ بِالْأَمْنِ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ in the previous ayah. Which of the two groups do you think deserves peace more, internal peace more? And so this ayah is about people who attain peace in their life. You know, people suffer from all kinds of emotional imbalances, depression, sadness, anger, anxiety, you know. How do you attain peace? And is there a relationship between faith and peace, internal peace, even emotional, psychological states of peace? Allah says, الَّذِينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبَسُوا إِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ. Those who truly came to believe and did not disguise their truth or their faith with wrongdoing. In other words, wrongdoing is a disturbance in your, not just on the outside. When you do dhulm, you're disturbing something on the outside or someone on the outside. But in this ayah, beautifully, it is as though Allah is describing that when you do wrong to someone else, you've actually disturbed something inside of you. And then Allah says, if you're able to not do that and not wrong others and not do wrong, you know, not do injustice of any kind, أُولَٰئِكَ لَهُمُ الْأَمْنِ. Those are the people that deserve peace. They'll have peace. They'll have peace inside of themselves, subhanAllah. You know how many times we see nowadays that soldiers that come from war, that have witnessed atrocities, or in settings where there were no oversight, committed atrocities, or were silent witnesses to atrocities that their brethren committed in, you know, during wars, they come back and commit suicide, or they have nightmares, or they're not able to have relationships, or they can't go to sleep, or they're all on kinds of medications, you know, PTSD, and you name it. Not just from physical trauma. Physical trauma is something else, but just from the emotional trauma of what they've experienced, or what they may have even had to do, or they did and got away with. Well, they got away with it in the sense of the authorities and the government and all of that, but their insides have been damaged. They don't have any peace anymore, and they can't live with that. There are people who commit any and all kinds of crimes, not just against other human beings, but people like, you know, for example, nowadays, subhanAllah, there are people that are in the entertainment industry, they're in the music industry, they're, you know, and maybe they're not even the top celebrities, but people that are in a particular kind of industry that has to do with just sinning and just wrongdoing. You know, they're in the clubbing industry, they're in this, one of these dirty industries. These people have to literally stay on drugs to be at peace, because they're terrible to themselves and others when they're not in that state. They have to literally numb themselves away from reality to be able to cope, just to be able to cope, just to be able to deal, subhanAllah. Allah says people who truly have found faith, they found something they could not find in a club, they could not find it at a party, they could not find it in a drug, they couldn't find it in alcohol, they couldn't find that peace anywhere. You know, and for those of you that aren't into these terrible things, maybe you're just into entertainment, you're just watching movie after movie after movie after movie after movie, and it's just messing you up on the inside. It's just tearing you apart. And the only thing you can do is fill that empty space with more entertainment and more entertainment and more entertainment. It just doesn't stop. And one day you just decide, and alhamdulillah, Ramadan has come, so you decide to cut it, right? At least cut it down. Hopefully you cut it all together in this month. And then you go to the masjid and you feel this peace. And you haven't felt it in a long time, so you can tell the difference between the toxic waste you've been putting inside of you, spiritual toxic waste, and now this cleansing, just the listening to the Quran, just putting your head on the ground with everybody else. Just those few minutes even, what that does to you. You know, at the beginning, when you've been eating terrible food for a long time, healthy food tastes bad. So in the beginning, when people come after a long time to a masjid, they're like, I gotta get out of here quick. Is there a movie playing nearby? Can I do that instead? You see a lot of people, young people especially, want to hang out outside the masjid. You know, they're all on their devices. Nobody's at peace. Nobody's sitting calmly. You know, this is what Iman does. It gives you calm. It gives you peace. You're not jittery. You're not disturbed. You're not just constantly in the need for some other fix. You know, whether for your eyes or for your, you know, for your brain, for your tongue.
for your limbs. You're not looking for that fix. You're just at rest. Subhanallah. أُولَٰئِكَ لَهُمُ الْأَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. And they're the ones that are committed to guidance. In other words, Allah is saying that this, without commitment, it's only going to come and it's going to go. You're going to have to show some commitment to be able to hold on to that peace. Allah Azza wa Jal, in another place in the Quran, He says, أَلَا بِذِكْرِ اللَّهِ تَطْمَئِنَّ الْقُلُوبِ. You should know that by remembering Allah, hearts become calm. They become tranquil. They become at ease. And that's what this ayah is about. Wallahi, the world, every human being on this world, on this earth, is looking for peace. They're looking for tranquility inside of them. Something is bothering them and they just say to themselves, you tell yourself, if I just had that, I'd be happy. And they put it in different words. Being happy. If I had this much money, I'd be happy. If I got this girl, I'd be happy. If I had this car, I'd be happy. If I had this house, I'd be happy. If I lived here, Wherever you are